kakati bobo manyi ku Hoima Road ku Hoima Road Nkoowe wetu chamide tugenda ku nyumba bitegereza ogenda kulaba ennyumba gwayagala okugula ennyumba eyamaka tuchamide wano eno ye main then wano tuchamide tuchamide wano twambuse nga bolaba bitutambula abamanyi wo wano ndoza kati wano mulaba mwetegereze bulungi mulabe wetu chamide tukuteli ne kubo nga bolilaba tugenze ku nyumba gwayagala okugula ennyumba nga ya chapa nga ya kusula mwatengeri kumpi ne Kampala wetegereze video yenu oyagala kula nyumba eri kumbi ne Kampala atenga ya chiapa chiapa mungalo enyumba ekyali mpya nzibu gogendo gisoko gisulamu wetegereze wetugenda wetegereze ku bera ubezo ku video kakati abamanye town je bayita Kaliiti tutuse mu town eye Kaliiti tuchamide wali tuchigende e Kaliiti ene tutuka mu town ye Kaliiti ne town yetegereze yetegereze town yogirabe tawuni ye Kaliiti yero tawuni weti kwefanana nga bulaba yero tawuni ye Kaliiti wetu tuse era wetegereza ogenda kulaba ne nyumba weri oluvannyuma lw'okutuuka mu tawuni ye Kaliiti mwetegereze twaya majuri ex property consultants limited baletera ebintu ebirungi ate ebisinga ate nga tubibatuusirizaawo tekikwetagisa kumwanda kujja ku ground kulaba kintu bwe kifaanana ogenda okujjanga buli kimu okirabye mu kifaanana nawawewekiri so kati no town gye tuli mu kuyitamu bagiyita ye Kaliiti wano wennyini maaso awo tutuuka olaba ennyumba weri ennyumba ya kyapa ennyumba etudde wantu walungi wetegereze gwayagala okugula ennyumba eyamaka ate ng'etudde ku kyapa ate nga teri wala ne Kampala okuva wali wetukyamidde ku wolabye wetukyamidde waliwo kilometers 19 okuva e Kampala waliwo kilometers 19 wali wetukyamidde so bano be baneiba nga bulala tutambula bano be baneiba so kati wano baneiba olaba wano batandise okuzimbawo batandise okuzimba nga bulaba maduuka gago maduka so kati tutuuse ku nyumba weri ndoza view ogirengera olengera obulungi view eriwo bwayagala okubeera eno obeere quiet ewantu woli tewali akutawaanya ennyumba yino mwetegereze olabe view yiri obeera eno n'olaba kasozi bulungi wetegereza buli kimu n'okiraba buli kimu n'obeera ng'osobola okukiraba buli kimu osobola okukiraba view nungi nyumba nungi ngamba ewantu wonna wonna walabikira ddala bulungi vyu ndoozi ogiraba wetegereze gwayagala okuzimba wantu nga walungi ku kasozi wawano so ndoozi olaba neighbor baneighbor babano bazimbye nga bwolaba ennyumba zizino olwedde zizimbiddwawo ennyumba gye tugendako yeeno ennyumba gye tugendako yeeno nga bwolaba wano amasanyalaze tugende wano view yiri wali wansi ennyumba gye tugendako yeeno yino wano tutuuse so kati bano be baneiba bwotuuka wano bano be baneiba nga bwobalaba bwe bati baneiba we bali baneiba we bali ekyenjawulo okukwena ennyumba ntino waliwo view olaba wetuddaano waggulu olaba view olaba abantu abazimbye eri waggulu olaba essomero waliwo essomero eryo liraba liri waliwo essomero so view yeeyo budda wano wansi obuso amini wali waggulu bolaba view kati ennyumba yaffe yeeno ennyumba yaffe yeeno nga bw'ogiraba ennyumba yaffe yeeno etudde ku 5/10 wano weri waliwo 5/10 omuti gw'amasanyalaze guguno guli mu nyumba mwennyini wamini guli mu lujja mwennyini ploti emalayo etandikiraawo ku ekyo ekikondo ky'olaba ekyo neegenda ng'etambula bw'etyo kati ennyumba eno yali ezimbibwa yazimbibwa sayidi zeeri ey'ekyemmanga newasigalawo sipeesi eno sipeesi esigaddewo osobola n'okuzimbawo ennyumba endala nga 2 bwezityo kubanga no maaso twali tuzimba ne tulekawo sipeesi so kati ennyumba yeeno kkiriza ennyumba ngikulambuzeeko ogende ng'ogiraba kkiriza ennyumba ogirambuleko ogende ng'ogiraba ennyumba bw'etyo bw'eri awulevu wetuuse ojja omaliriza bumaliriza just kubula ku finishing ewebweru yawedde just kubula kokola finishing kubula kokola fibo finishing obumu nga bolaba wano ino ku kashedi then tuyingide munda ka design ukalaba kano
akobo bwezze okatereza mbutereza notekawo ekintu design yenda lajo yagala soka tuyingide mu nyumba tuyingira mu nyumba era ne wasi mukyabula mu tiles wasi mukyabula mu tiles ngabo jiraba waguru silingi yagwa silingi yo waguru yagwa ngabo jiraba then mulimu ebisenge tuke soka tugende wano eno esoka sitting dining of course eliye mu ngate katwetuvayo tusoka ekisenge ekimu kikino tuyingire mu kisenge ekisooka ekyabaana kyekino kikino nga bw'okiraba enzikiza nnyingi mu eri naye ojja kukkiriza olabemu kyekino ekisenge ky'abaana kyazimbibwa bwekiti wansi kyayibwa teyateekayo tewali tiles wabula nga bw'olaba wali then nateekawo wano woodrop nateekawo woodrop then kyekisenge ky'abaana tugenda mu master bedroom kati wano kino kinaabiro gino this is bathroom kinaabiro then nga mulimu ne toilet ebisinga bino bina pipe waka yagwa just mugulamu installment kujiku installinga kusi installinga kuteka mu sink kuteka mu bichi scotting pan and what have you soka tumetukeende eno master bedroom ngabo ogira ba setting yayo yeyo setting yayo yetaga wardrobe yali setting ya wardrobe then ngazi bulungi dala stay self contained kusinza ku plan ngabo ogira ba wete bwele chenja mu chateka mu wardrobe so master bedroom mulimu ebisenge kiri ekyabaana ekino master bedroom then nechino then neno common bathroom metujivako netugenda mu dining and sitting ebiri combined then netujenda tugenda ku kiyungu tugenda ku kitchen ekiyungu kyekino senyumba bwetu munda bwefaanana yonayona waguru yagwa ebola just painting amasanyazi olwedde bamala doka installingamu yes to take mutes waja no connecting enero zo laba yiyo mita mwindi mweri mita mweri so we got which to which katika tufumeke ebweru nabe ebweru wayo bwefana na setting ya ye ebweru tulimu kufuruma bweru katufurumi ebweru twagala kujeto olola mulabe bwefana na so ngabo mbalaze view yeri waguru enyumba yine bweru kwetu bwefana na katika njeto olole ogene ngo laba munda ne ebweru mulabe bwekola chi bwefanana so bwetu bweri nga bweti just kumala kujimaliriza pipe work uno mwali eri kye tubadde munda nembaga mu pipe work uno mwali then kati wano oli mu kuinstallinga ko kuteeka wubu kuteeka mu mazi wegava wawe gayika na kusima septic tanka ebweru bwetu bweri bwetu tulola munda era olaba ne toilet nayo tinagwa bulungi toilet tinagwa bulungi ebisigadde obusobola okubimaliriza kati atende babiga waliyo akastowa oba akastowa okalabye tubadde gundi eno naye waliyo kasitoowa mwosobola okutereka ebintu era ndowooza ogiraba yonayona waggulu yaggwa bulungi nga bw'ogiraba eno ennyumba eri Kaliiti abamanyi Kaliiti Hoima Road we tukyamidde ndowooza vidiyo mugirabe mu ntandikwa we tukyamidde so oraba yonayona waggwa bulungi nga bw'ogiraba toyi tennaggwa naye ofcourse bamala dogisima just kugimaliriza kukola bukozi finishing ya toyi nalabika nti nobuli kimu okikola nga bwe kiri so space esigaddeyo eno yonayona gy'olaba ekyali space oli yali azimba kati olaba nga kiri ekikondo gye kiri eri ennyumba egundi gy'ekoma kyapa mu ngalo ekyapa kyawo weekiri so kati wano guba ogulawo otereeza butereeza n'omalayo this is French style ndowooza yeeno yenzimba amabaati tegalabika ebeera nga flat sort of amabaati gaba tegalabika omuti gw'amasanyaze guugwo ugo guli mu lujja mwennyininnyini just ogasika busisi olwedde ne instrument nayo yaggwa yamasanyalaze vyu yayo of course sijja gyogerako nnyo olwedde vyu yiri bw'okebera bwutu bw'ogiraba vyu yiri wali oba osobola okugiraba obulungi so ennyumba yeeno bwetyo bwefaanana so eno ennyumba esangibwa Kaliiti Kaliiti okyamira Kaliiti Road Nkoowe nga wakava Nkoowe awo wayitawo ku 14 w'okyamira n'oyingirako munda walo kilometers bidi 2 kilometers okuva ku main road webeera boda ekuleetera 15,000 okuva ku main okutuuka wano boda ekuleetera 15,000 ku 12,000 okuvaawo okutuuka wano so yene nyumba fabajuri ex property consultants limited twasalawo okubaliitira ebintu ebirungi ennyumba eri ku kyapa private Mailo land title ekyapa mu ngalo era bw'ogigula oba olina kuddaabirizamu buddaabiriza obusigadde n'okola bukozi ebirala naye nga kuddaabiriza nomala n'oyingira okugiddaabiriza obudde buno eringa nga miliyoni nga bw'ogiteeka miliyoni kinene nnyo 10 esobola okudda ku mutindo miliyoni 10 n'ogiddaabiriza bulungi n'eddawo n'oyingira ennyumba yo nga nnungi n'osiba ekikomera kyo ali n'osigazaawo ne space
ngabwe nkulaze nti no wano wosiba baneiba babali oyizo gamanoga ntuja kuba yowe kaba neiba babo yazimbye oyo ali mukutandika kuzimba oyo naye wuyo mulaba azimbye oyo naye wuyo mulabo azimbye babali wali wansoba laba babano bazimbye gagano bali mukuba matafali nabano bagenda kutandika kuzimba eri waguru yili view alide bantu babali bazimbye bobera wano kugamba obira comfortable bulunji. So tuyanze zanyo tuyanze game bali kuagala Julie Expo Party Consultants Limited tubasanyukide ya tubaniriza nnyo mu gym tuwale nyumba eno abagala okujigula eriko ima road chapa mu ngalo sente ziza waguru sente zayo ziza waguru tuzitaddewo era ugenda waguru ola osomeko ugonde caption yayo waguru ola be sente ze nyumba tuyanze zanyo tuyanze ege mu bali kuagala Julie Expo Party Consultants Limited tubagaliza mikisa mukama abakume mubere bulungi.